tuba tukutwala mu social media oba social media emikutu migatta bantu emikutu jimbikulira kumanya omutulabe abiki ebyabaddeyo ku social media ebitrending ze bucho buliwo abantu balowooza ki oba kyekiri mu ggwanga era nga tubeerawo n'omukyalo omuwanvu ennyo ndoza yatusinga obuwanvu mu studio muno ndagire naye nga tukwaniriza ndagire olwaleero wini yazenga bamuyita atya munani mubikira eyo wini tasobola gwayo naye neyanjiza okunyaniriza nate olunaku olwaleero wini oseka ki toseka banange abalabi ba Good TV mbabuuzaako ndagire Doreen Tricia lyerinnya leero okuba nga nkutwala mu social media banange abe social media mulwewamwe mukiyita mutya kyekyo emikutu migatta bantu emikutu mbikulirwa kumanya madde manyi oli mu bisiniya naye ate kati ebyo byempulira byoyogera bya luganda omubisiniya ojja kujja mbuzi andi era mbuzi za nga tugende mu maaso naye nga leero nyina era byembaleeteddeyo okuva eyo ku mikutu emigatta wala bw'okyogedde oba emikwatira wala mikwanira wala si kituufu mikwanira wala si kituufu kuba tetukwanirako tetujagenda nnyo mu maaso naye kale katutandike ne bukolona zombies from India bano abasirikale bavuddeyo bo ne babaako ekipya kye baleeta okukanga abantu n'abaana ne balina engeri gye bayambaddemu nga waliwo omusirikale agenda abatambulira mu makkati ng'ekigendererwa kyakulaga bantu nti ebiseera si birungi muteekeddwa osigala ewaka kwe gaabo olaba akantu nga bwe kati engeri gye babadde babutadde ku mutwe nga naawe bw'okalaba era oyinza okwekangamu keeko ketulaba ssaawa emu wano bagezaako okulaga ekirwadde engeri gyekitambulamu kigenda kibungeeta tekiriiko limitation kasita gwo okisemberera naye ate simanyi afande lwaki ye tekyamukosezzaako yadde n'akamu ndowooza afande yakuuma ekirwadde kino wa elementi naye waliwo ekiri owa elementi ekiri owaki kakati omwana wuyo akaana kaatidde ne kakabira ddala amaziga gennyini kyokka ono akwata ka vidiyo kati olabye endowooza embeera gye tutambuliramu ne bw'okalaba nga kajja katambula kozi tekalabika stay at home anti omukulembeze gyo yatugaye bw'okolola ogenda mu mmira n'okolontoka kati tolabako obuntu obwo obugenze olufu kati mukyala Winnie oba Brian besootinge nze tebansemberera bakolola namulidde bagamba okweyasamula oba okwetyamula Brian amanyi okwetyamula tyamulamu kale kasabye atyamulira mu vibe soka ekyo kyekiri eindiya ate nno tetuwakomyawo amagezi tegaggwayo abantu bagezigezi bannange engeri gye batambulamu kwegamba tosobola mukugira wano buli lukya babeera balina engeri gye bafumbamu obwongo balabe nga batambula kale era yembeera y'emu eri mu ggwanga lya India ndowooza obalaba babadde babatwalira mu kimotoka ekyo kyekitwala kazambi mazzi kyaseminti ngokakakitwala seminti ale nno babadde nno bawera enkokoto simanyi bwe babazudde okumanya nti n'abasirikale buli olukya babeera bakola abaana abewaffe wano e Uganda bateekeddwa okeberako mu kintu ng'ekyo nalabye beesowolayo omu ku omu nenneebuuzaawo omu bw'abanga yabadde yeetyamula kiteekeddwa okubanga bonna babeera bakayodde oba waliwo omu eyabadde alingizalingiza ebweru ne bamulaba sitegeera nange oba yabadde akebera seminti oba ajjuddemu bulungi oba enkokoto yanoze omanyi n'ebizimbe bye batera okuzimba bibeera nga biribwe bityo yegeyege nga ssaawa yonna kisobola okuyiika anti obulamu bw'abantu kati omulimu gwabwe kuuma bantu n'ebintu byabwe India bwatyo bwe yatambudde ate nno kano nno ndowooza volyumu enaabaako omukulembeze kasita yayogedde n'agamba nti bannange tubongeddeyo sabbiiti bbiri 2 weeks waliwo abaalugjeemu awo ka dansi amazina ne banyeenyamu 2 weeks after 2 weeks ya enda saba producer wange abe ngaakateekayo kasubire bendowooza si be baliyo
Bani. Two weeks after two weeks. Fix mask, no be awate. Sanitizer, no be awate. Social distancing, no be awate. Wash your hands on the daily, no be awate. Best nighter, na imbi awate. Shake your hands, na imbi awate. Give your hand, na imbi awate. Party after party, na imbi awate. For my street, we no get light. COVID-19 jab, because you don't chop lives. All these girls where they phone, where they lash all night. Lockdown, everybody is quarantined. 2 weeks after 2 weeks. Ogunidi. 2 weeks after 2 weeks. Now wow. 2 weeks after 2 weeks. Challenge. Challenge. Nange njaga. Dewa raje yanga wakambuwa. Temura antitutu deba satu. Njagibe ita za winning kulave. 2 weeks after 2 weeks. So bafezi. Abe nako nalo bawadde ne wini dere saka wini olunako alutuwa de atalutuwa bawadde na bawadde ejo na mugambi akuze lwa kuuna nera byazemu musubira okubako kale chayogera kana gofu tuke bigambo gundi mfupu tukabifuto kati tugende wa mato yongere yo maso kale katwe yongere yo mubisera bine byokwerinda waliwo budu and it don't kugamba togenda ngo kwata kwata buli wamu ingalozo zitekeddwa okubaako ne limitation ate otekeddwa okubaako ne byokozesa akantu kano kagenda bwe katyo oba toothpicks bateekawo meka nze simanyi kwegamba lift ezo bantu bangi abaziri nyamu abazitambuliramu Bomalo kakozesa. Ngosula omonga togende walala era ngokwata ngosula. Onabiki nziraga obano dekaliwa. Bosanga ngoli ye watima nga yaza akwata kwata kubulikamu. Era obere ogabanye. Bwe tutyo. Atende basamu ne kamera erondoole. Erondoola nno munnange. Kati gwe abadde asuubira nti ogenda genda okwata bulikamu. Omale weeyongereyo. Kamera zibeera zikulaba. Eyo direction gye bakuwa gy'osobola okozesa mu toothpicks ng'ogenda okulinnya lift oba oli mu ddwaliro kaakati tokayigino walinga kafune ogende okakwateko okakozesa oleme teekako ngalo zo ako nako no technology naffe wane waffe bakozeseeko ku toothpicks naye gwe ng'osobola antambula n'ekyeyo ntambula n'ekyeyo kyange ne mmenyako wakakonzikonzi Omunaku akoze eki? Olowaga omunaku okoze eki? Kubanza siri munaku. Anyika oba nkozesa ekigambo ki like bwe nkozesa akakonzikonzi oba akatika ekyeyo oba katoothpick. Mulusoga agamba okusoda kati naye kanefuli president kyova olaba lulinakubuuziza nti olwewamu mwogera mutya kusoda kusoda kale sodera ddala ewaka omukyala omuleke nga talina lweyo naye katugende mu maaso n'omukulembeze era ono namutambuliddeko nnyo olwaleero naye tebanno n'abakuumi be waliwo awuuna yazze kuwona wamma tugende mu maaso agambye omuntu bw'akula aba takyayogera kyonagibawadde mwemale goga abeera wamma tugende mu maaso egyo gyegiba emyaka sabule emboozi waliwo omukulembeze weyagambye abantu bakozese nnyo obugaali wabula simanyi ababutunda bo bafunyeemu kakati challenge eyo yiyo musajja mukulu yazze kagaali neyevugira n'emikono nawanikaagambye mbu webaali nga egundi bawanikanga n'emikono mu yagambye entungamo lwaki bawanika n'empewo neekuyitako neyagala okusuula ate banaanolwawulidde naye n'akiteekayo naye nga bw'omanyiddeko ogiraba n'essaati temuli munnange ekuba omunaku tekyakawunga gwe bw'oba okaaba akawunga kakukekkereza kakati ate yo waliyo abazibu bakoze ttiimu twonoone ne beekwata babiri ne bakanaaba kati bw'oba ogamba amazzi g'akawunga muganaabe era bo bagambye kati naabe mu kawunga
wetu tio wetu asobodde okutambula eyo ku mikutu ejo ne tubagirayo ebyo bye mutasobodde kulaba olunaku olwaleero. Yes, 2 weeks after 2 weeks. Kakunyumida ko. Kujia kola mu challenge. Na yenga ndagire Doreen Tricia. Ne wini anajiba ko challenge. Ya tituli wa. Yamwe babiri sho najiba wadde. Nokola banjoge. Eyo si team, sema no yabo gwebera team. Ndagara otulage muko. Ngogeze okusewo kubuza akaba SFC. Atusobola. Njagala tu challenging. Kujje mu lwaba kaddo lwo kuuna. Ndabo ba magumba gagumye chiwe. Tusha tusibulome wano. Ayo banange gamberekeze. Ndoza tunaddamu olunaku olw'enkya Mukama bw'anaaba ayagadde mbasaba mubeere bulungi ate abatukuumire temuvaako programs nyingi zikyajja abe munywevu ne Winnie Jovia bembalekedde essaawa eno yennyini. Song. Google.